Kino nsaba nkitangaze bulungi abakamera nga munda bulungi yenze kimwengedde Muzeeyi Museveni bagenze bakwata abantu nti abantu babika Muzeeyi Museveni Muganda kubanga nkulidde mu Buganda nzaliwo Muganda era nzaliwo musajja Waffe bantu bikadda wane waffe Buganda omuntu wakubika ng'okyali mulamu obogera kuwangala kati mwe bagamba oyo abika yabanga abikira ddala okisegera baba kuwadde omukisa ogutakola ki oguta omunene nnyo era nsabanga Muzeeyi Museveni bwe yagamba nti oluchina kibeere kompaluzale omwana okulusoma n'oluganda lubeere kompaluzale omuntu okulusoma oba munyarwanda oba munnakenya abantu nti tusobole okwogera ebintu nga gavumenti erema kubitwala bubi senga Muzeeyi Museveni abadde amanyi abamuli okulusegere nga bamanyi bulungi oluganda nga bwe baabika Muzeeyi Museveni nti yafa Yani wadde asanyuka abantu abandi mu bise yani wadde kati abayita nga bibavayo na agasawo but okitegeera kubanga bamuwadde buwangazi bamuwa buwangazi yati okufa abasebo batono ekyokubiri lindako base bangi babika okina ko obukakafu katumala tya kuna nati government yeye bata wano mando bamutta wano zebula njagala ogera amazima zebula wano bamutta nagamba abantu babebe bakoze eki Yabatulaga kati anyata abantu ngemundu bagamba wano bakwata ne mundu ofune ntandalo tano wange nze njagala gavumenti ya Museveni okitegedde nabagamba wano bakwata mu babika mu bantu na bakka abantu bo bavawa tokane bajja kufe mboli anyoda akayaga yakoze biki ne bakunonyo wenja gango ya so muntu stupid olaba kiri bwe kiti senga Muzeeyi Museveni nga bwe bakozesa amanyi ku luno okukwata buli yagenda mubika senga bwe bakozesa amanyi okula Nabali benguzi ababbi ba sente namanya ko kati yagamba batu kabira sente yalonda ababa sente uliza yagamba batu kabira parliament ezitutukanga ko kati sengera basama ya muzisa nenga nenga muli nenga yagenda kuwangala nge jinja muli mamuntu ayukamza yagenda ngali Uganda twali wana yagamba era nabo mulide gagamba yagala kwata babuloga abaka muzisa kunyira ngangu bade babamubika na ulide waneno kano kaisi maka na kaino akaino obulevu bulinga obudde bw'okutoyi nga kagamba mwoyo kaye simebalete fuso simanyi fiso simanyi ne rumbuyemanyoko yaddukayo mu movement yoyisima n'agamba movement teyamusasula tolwaza tofiisa oliwo nangoyezo talina wadde omwana talina wadde enkukunyi kalika apartment mosula isima oliwo nangoyezo kubanga ebintu ebirimu wabisanga motambulatambulaakano segirinya yamuwa emitwalo etaano namwongera ku mutwalo nazi Katero limu ja kaunge awoza mvamu yeba mu transporting ngwagenda abale akwate ki bwapengepe ngwagenda abawe pengepe anonya magazi kamuza bula ya buli leyo na yito jagenda na uli akakakaba akakanyi katero soko linde ka mubika soko linde ko kanyi ka kabika mu seven soko manyi wano kakakaba enjalo bunga bujunga buka kakabika mu seven kanyi adala labe wana laba kajaganya yasema chai nokola ati uliliza Yesi machayi nokola ku myaka gye kuba kati akuliridde atandise olaba ku ntaana era kye mmanya alota n'okulota nga bamugumuka otusomweje emyaka ntaana kubagenda okupuzika mu kifo ky'okubeera bana muzika wakapolotika alina wanekawempe wanajinja kaloli yamukoli miro okuba ku ekyo okubaaaa akyapaanema mu mbeera ya kakayawo nga talina mwana okitegedde mu myaka nkaaga nga akyasula mu apartment mu kifo ky'okuvayo okubika oba anoonyereze baani abamuloga njagala leo tunwe ensonga ki eyinza okuteekesa Kaye wisdom ku bantu ababika Museveni ate nga tebalaba tivi waliwo banene abawuzi b'obunyama kati bana basiga akazigo nga bwenagaye bano baladisi negundi abala bajja naga muzeeyi waliwo kino kati muzeeyi ye waali akooyeemu waali akaddiye gwe ky'olina okumanya okitegedde waliyo ebintu ebimu nga muzeeyi ngawe bentata we wako bajjajjaawo nga gwe mugamba jjajja omanyi no alaba nga gwe atambula kuba ye abawa kati yabambi musajja oluusi Museveni temunenya kye bamuleetera kyakola ki kati zino doleze zaakola nazo basinziira ky'omuteekako
Kati mkaye olokuwa janabwe na yogera ebitufu jebali wachitegede yensonga lwaki bamuteka kona ya genderemu mubulumi obo na ya mpili inge wachitegede mwuzido mkwento na hita ina kwento na kumwa lendele babageda ataka nchigane delane na banti politics dala vya ulimba ngabi nebya mateka mbutula izi mazima mbulimba ya guza kumusinga ataguza ni kumusiba nabikoyo bulamu bwange kivola banze nabyo kulonda sibikolegana nabyo sibyagala kufirwa abantu abantu abafunde gwamasana zikolonda ku muganda ati obusante katero langa no uli langa ogamye politics era wano chobo manya tuli mbya ufuzi kati bino byonna bagenzo lawa abantu babanja nyo center abantu ngabatadde a government ku demand yeso nabye tamale junior naba vale kubya tamale nebya muzeyi nabireta musimanyi muzeyi kakati ne muzeyi naje natandika obuliye yambise mwagala ebyo nabyo nakuza buzabwanga wisdom kaye benyine nyine ba bloga ngabwe bazanyo muzanye labe bazanyo muzanye ne bagende wo mukulembeze ba settinge wisdom kaye kubakati ya trending ya tunde Uganda kaye senga benyine nyine Kaye singati ya ina mutima gurumirua na iti andi badechari wafe. Naja natulumbe ino mugeto. Mugeto uwa kuwa ya manye chiru mama ije ya vaa. Mbanga soko olowoze chino. Uwizi kaya uwizi do mutumu itatutia. Si Muganda wafe sichi sichi nene ye wayo. Mutima lo. Wachitegera. Eyo lo. Natuhira o mubiri. Singa si kaya uwizi do. Singa ni hatu laba wanele saa wazili. Chari suromusha na ya gamba. Ngonakula ya mkulu Museveni. Oyino kubana ebintu bino amanga okuteka mu intelligence oyino kubanga olika fulumu kuwayiriza oyino kubanga olika fulumu kulimba nokongera oyino kubanga okongera ngoyawula owulira ajeje byonna banonya omuntu eyakoze ekintu ekituufu alinga bano benanga ali wabula basalawo ne bagamba ani omwasa mugotuina wulira ani omwasa mugotuina Ne bagamba tunonye ba blogger kyaba singo kwasa menyo nti kutuina kani bandi abatrendinga full figure ono wo mtu ogumulinge bina ino mtu ogumulinge bina wisdom kaye rumbuye owulira nda kosoko andi nda ko tusose ba sama tuli mu ba sama omusaji agana ate omusaji agana nasoma comment kuba mugoberera nnyo wisdom kaye omusaji agamba yasama bwaka nyuga mikono bwato nzo kuloza ina byatumansi yali ya mugana ye ngombo je bamuyita oshegera ze sijja gama choba yasama oshegera bo abata tegera be bakuyita oshegera yasama madam oshegera ife olaba fetuli ba comedian omuntu wabayogera nnyo nga era bamuyita okwasama nti aliko bwe tugamba wabula akasajja kamaliya kikasa kasasage kasajja kasama nti so kati ne baba gamba so enti kati ne baba nolwecho ndi ayasama kitegeza ya kola atya kati ya nolwecho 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 finjagala muchimanye bannaye tetuina muntu gwe tukuba Aulira na ye tuvayo kuogera ebyo bya tuulira wamba mwagala naffe tusirisaga mwaga faga nene mujje oba na maulire TV muzigali radio muzigali fe mulabo batunakera nechirate temujja tukolanga bibimbu temwagala bogera ko fe nakatonda yatutonda aliyogu bile bya bitibwa bikomeyo kubata liko bazikana chitibwa che okitegera fe natwava mutakera tudda mutaka ate bagenda kuangalanga jinja wamba mukole ebitu ino bogera ko Zaba debiri. Bakubye no oluimba lono musajja yani olwettaka.
Akaluka Buganda. Amini najja ne bamugambe ejolumbye wanene nnyo sebo. Nene President Museveni namuulidde akangaza ebyamayogera ku BBS mubiri mu koti agala kujjako ku Buganda ettaka. Naye njagala kimanye nti akaluka Buganda kadda. Ekyatwala bali n'ekijja kumutwala. Wesi nakirala. Mbade saba gwembade manyinga President waffe Bobi Wine. Nga watugamba tuweberere munawe tubere mu kuchokulya kubanga emyaka ejja tugenda kubana balonzi tugenda kufenjala kali yandi bakali wano tugenda kufenjala abala bana parliament ya ghetto kanu katubatangaze tebatu guzembo batuli mukulwana muganda wafete tumulwana na yenze teliyo kyasinze kunuma tuli wano Uganda munasa fenjala opposition tuwerete ekirowoozo omukulembeze baba mukakanyako kumanyige naye tuli wano tufe enjala tuli kuba minister simanyi bani batugulire za ambulance bichi muganda waffe nga bwe twaga nti batugamba tulina obutengu taliwo no ne, babi tasobola babi labayeno uliriza uliya kale labayeno omanyize ndaba nze sina uliriza nze sina saidi zengwa uliriza omanyi segirinya inamenda uliriza anti kiyo yogubaka one love one art singo tula gaya yumba yoyo geto one love one art katindagalo ulire tusaba kaye omulundi oguddako katuleteko ku Mr. Update Mr. Update Mr. Update oshadede tuagala Mr. Update tumubuze Mr. Update ochikolotia mwana ochali ayina omutima alinganze zene marafu na akajaboya oyetale mulaba wallahi Mr. Update go singe Kampala go singa boy mwana ochali wakabinyo segirinya mukamba buli soka ulivizo Uliriza. Byena bagambe byobufuzi mbuno bagamba byakulimba. Uli anonya wayitirawo. All right guys, sino chibaita geto parliament twabagambye yo tugenda chifa bakula fa bakula. Abana bayina obusungu, abana batandi konyumya n'entu na wenda. Abana bayina bwino bala. Simanya ati nenga abalungi mu subscribing, mu commenting, mu sharing, abile bintu byanze. Wali olonyiga no gamba. Omanyize sina side ntufu nze njogera bizibu bigwa mugwanga na bichicho bala nokulonda na kwesonyiwa obulamu bwange njogera ebintu ebitulumye bingi kadi babu wine olusi kuchine echemmere ngira nengama nesijja munenya nnyo noba munenye okisegedde nengaka munenya mama nyeso bize ndi abamuwagira yadde abamugeta bageto tebaisa webatyo babu wine kale atisi ogaba yakatono tono nebo bato wadde fabala no saving abalonzi bo okisegedde naye kirala muri natunula munengama nene government tufukide emyaka ana etuwadde mitwalo 10 tejiweza na kwera bamu tebafunye okitegedde nesina musasa nati siko okulaga ekirungi nti okitegedde okushinga mukokkaja okitegedde mugato gato zomanyi okitegedde toka Bobi Wine vice tamanyiyo bulibi esije yakera kumachana akola statement yejisoko mpulirize nti we muba naba temugabidde bana Uganda sente nekigambo kyo mbadumire olaba mbadumire bateeka wembera bakera kuyiwa mu kibuga kyonna majje olaba kale tumide ga abantu abali mu bwana shetu bibire bwana fati yama tuongere yo fati kati yo bwana we fuge yo kabunti ki nani olaba ko lwaela oba otandi so tula fabe tuwe ati geto lipambo ya bwana ku flash tubera ko ku point media tubera ko ne ukaye wisdom official page go By the way, Uliriza ekintu kimu.
Ngocho ino manyeno government kari jetulimu ya abanyanya. Banyanya chechi. Abanyanya bali abedda obajukira abenguru bonna kati baze mu government yeno ochali mwana muto government yeno uliriza government yeno ogiraba bagamba abatakatumba basoka ne bakwata ko abasoka omune bamutta nenga nzikiriza wane Uganda bawanu mu Buganda bakali mu season no kuto muntu kuba musango sibwe kiri kati yato liye yakuba katumba yeta lwaki tavunanibwa ate no chokubiri yancho sagale bwana hayi no musa otatya muntu ngatona mujjako bujulizi bombo class ya Uganda tujimanyinga esingo ngo mukuru babatendereza bube bali well trained kati mugenda mucho kwato muntu ne mumutta dala mazima dala tolanti kano kadinka bwana uli aba police bwe wana mbwe wana mutukoze bulungi mu covid era batusimya ani abasima kumanyoko ngamwe busajja mwe uliniza buno busajja bulaba buno ba police mutubye chiro banya kutukwata mu nsawo bwe buvuka boda bwe bukwana bakazi bafe batamba na chalenga mu nsawo buli sawa baberambo nenja kambo ne mujitaka mu nsawo mbo badova kunywanjaka mbo mukutte bulungi abantu nga mubolo kuba mulya Kare tuluma sana zitwalira bano zibye. Katero. No batunulira ngalaba yayoza. Tuchari kumula mu fati ya ogwa katumba. Banange era banange Uganda simanyi naye obaino tuchari na Uganda. Nze ndabanga bani abadi batuli mu lost country. Kubanga kakati gwe kati ogeze nokwata omuntu abatebereze bwati batani. Aba bali bagala kusanya okatumba mumukute ate mumuse te mumujie kwa information ywa denetia mumukubye mizimu mumulesera mauli banange mu aha yeka kati waba amuta ngati bamuleta ngako ku maulire ne bagamba yateddwa wuno tajanga ko kuchi ku maulire banange bane police muleme buzabuza gwanga banange soko lindeko nze nayogera wano nembagamba singa omusajjo singa katumba yafa Oba singa abasajja bamukuba masina afa. Bino byana byone byali baddewo. Oba bujulizi simanyi bapapa ne baleta bino ne baleta bino tebyali baddewo. Okiwulira. Ne oliwo kuba nti Katonda yamuyamba namusako omukono esawa zino mulamu. Naye ebintu byatulaba sawa zino bali mukunyigiriza bunyigiriza bantu. Ne Katumba yonyini ave yayogera ave kubira eri mulwanyi musajja ave yayogera amazima. Kuba naye nkimanya yakimanyi te abantu bebalaga sibe baki. Neba abaganda balwaki twerungi ya nnyo. Buli omu bino byasanga mbu afande. Je baleko bakuwayo soda kumanyoko nga nkuwaza ati. Mamu tusibyeko embeera embi. Soko ilo Katumba. Katumba. Oli muganda wange. Oba muzeyi Katumba oli muganda wange twaddira omuzirogu neddira nkima nkwegayiridde vaayo oyogera amazima ensezi buka amaaso ne bonodda bweno mbola okuba bano tubakolera mbola okuba bino biki ffe temututiisa tiisa nno ffe temututiisa tiisa ffe tulumiddwa ennaku ebiseera byonna ebbanga lyonna bazadde baffe mwabalwanyisa tebalina kye baafuna tuliwona ngoye zaffe muli eyo muvimbavimba tusaba gavumenti naddala polisi tugisaba nti bannange mulina obumanyirivu obumala Okwata omuntu singo mutulugunyo kola ki banange musobola omuntu nayogera ye banange kakati atelinda ko kinaddako mujja kuwulira nga bavuddeyo nga bagamba kubanga tulowooza nti abo abajja ne mundu simanyi okuba kati abatta abantu kitegeeza balina gwe bakolera bonga bwe tebava mu vimu bbanga nti tugende tosobola kwekola mwana mu buli mundu eri wano bamanye namba yayo naye balina gwe bakola ki naye balekerawo bawozesereza mu makooti g'amagye nga ate basiviliyani ekyo nedda babajjayo olawola bativi naye lindako malirize naye tulina agenda okuwunzika nga bagamba era ojja ntebereza nenga nsubira kuba bya Uganda kati kwe bitu uchanga batebereza ne bya sebula tuchatebereza ngate bayogera akazindalo nkawadde gwe obudde bulukimwenge da kazindalo kako olabe ensonga ayogera bidyo ne bitali iyo ensonga ya mzee Katumba nze numidwa nyo ensonga lwachi nsirisenga mubyogera ko lwe ensonga anti musajja muganda obalwa kubanti kati abaganda twasigala batini kati na atia anti tweguya nyo olabo muzungu akabi kuba afudde ne wabo aliyala enti ngenda kwogera ku nsonga oba pimpi najayogeddeko senga polisi ebintu byetugamba nga bya mazima toyinza kukwata mubbi n'omutta nga tannaba kubuulira byeyabbayabiteekawa okitegedde w'ogenda eruzira waliwo abantu b'osanga nga bagamba oyo yaleepinga omwana bamusiba bulamu bwe bonna okitegedde nti bamubuuza alina emyaka emeka asatu ne bamusiba asatu twaniddidde nti oyo gwe bakutte naye ne bamuteeka eruzira ne tuwulira nti
yafuka na ye yafuka bebaka teke ruzira wakalaba bameka ekino babera kubakazi babange misana basibwe nti chenja galo okumanya okwogera ko muzayi katuma bali bamukuba amasasi waliwo omwana omulala go bakubira mu amasasi na ye kinuma nnyo omwana oyo ali yapocha na maguru muzayi katumba oyagenze ke wa muzayi katumba muzayi katumba yamugambye wabula ebyange bichandega gendo labe banamawu mutufu naye bichamulemeredde ati ayino ku ayino bila yo kubanga amuwechinga naye yafira omwana wachi ali munaku nete nyini mulema nebe yandi badagama ati bane mukole we muti benyini beba mulwana mutufu gavumenti kadi abajeno chinga naye tasoka kwera bilira nawe bajeno byamanya na bisati biba bawana buno polisi ya Uganda ya Kisiru ochola yavanga yo kubali bebatuma okuba amasasi chokate webakutte webagambe yatuma oli omukuru yabadenga yatuma bali bebakata amukuru bakuba gundi yaze enanga nga ya reporting ate ya reporting ngo enanga nayo rashito tuleka moyo comedian moja mchime kakati oliya kwa comedian twamtegera kati sitegera Nina koka telu. Kati enanga, msama mubu zayo chino chibuzo, mzeye enanga. Kati mzeye enanga na we ochakubo mwana uruwa kulimba. No gamba. Mkuwa mwana kwe kwa chodanga mkulimba. Chodanga mkulimba. No. Government ya jajango, mruji president Museveni. Masajia wa komedia niwe ya gala. Walinga wa msajia waka wako mjukira. Yavanga yo na yogera nga jira makanzu. Mamu kanyuga yo ka polisi kari yeyo. Gwerabayo government ya wano ye kusangana na mayirungi inane bigiji na gamba gano majani gano bagateka muchayi zino zamula banga bigiji zino mberenge bino binyewa kumanyoko bya ancha chino chimaitaka to parliament nabagaye bana bana rebatani ko kugira kumanya ne rengeli ntitu bagana next time obega osegera kugeta parliament dagalanga mbaleke mu enocho dagalanga mbaleke ngamkana akasigiri yes echo chenja gara so next time mwangu okuja wetu gamanti tsigeto parliament nanga barunja batambude na fokuvaje twatanikide mpaka je tukomede twayanza twayanzeke abami bano muna abasonyi waluma dobozi bagana ne bali nsinga ne orenso nganti bana binje byokogera baina obrooming abana alete muba kwata bubi oshagera mbade nze fatia uja obade fatia uja abade na moku vaje twatandikide mpaka je twakome kaye wisdom abela wane agambe sometimes agena bela tulake bali awize ne bana abana bichibi byogera kubanga yabagambe ayagala labe nchanga laba kaye wisdom omulala ayagala laba kaye wisdom omulala that's why sometimes atulake bali na tamdala nengo nakola lero njagala ntumeleko abantu bonna abatu okusinza amusezi nja usigenda menya manya wabula ngenda menya kabantu aba Uganda chiwewa like Wema Chinde Joshi owokugonde wakuchi okuhama atunde ngoye mwebale kutwagala Hassan Machinde mwebale kutwagala ba DJ Oscar and Mark Chinde mwenambagala nyo Peterson I love you so much you guys mwebale kutubera mwebale kutwa mwebale ku likinga big up to Aromatic Entertainment everyone bye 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 bye.